Baganda bange, ne banyinaze mwenna bampuliriza. Amanya ndi kasozi Mukasa Katege, Mutagayika na Lwasa Kitokote. Njagala okwogera byafaayo bya Buganda, kitundu kyange ekisooka. Ebyafaayo bya Buganda bigamba bitya? Ebyafaayo bya Buganda bigamba bwe biti. Mu mwaka gwa 1862, Abangereza Speke ne Grant baatuuka mu ggwanga Buganda. Baasanga Ssekabaka Muteesa olubereberye oba gwe baakazaako erya Mukaabya yafuga. Baasanga Buganda ntebenkevu ekulaakulana, erina ebintu eby'omugaso bye yali ekola, era nga eggwanga eryo lyali tutumufu mu bitundu byonna ebyali bituliraanye. Era nabo okugenda okujja bajja bajjiridde okulaba eggwanga eryali ettutumufu era eryali likulaakulanye. Bwe batuuka mu Buganda, baasanga Buganda erina enfuga eyali ey'enjawulo ennyo ku mawanga amalala gonna, kubanga Kabaka yali atuula mu lukiiko n'Abaganda bonna ab'ebika 36 nga bakiikiriddwa abakulu b'ebika n'abataka okuva mu bika ebya 36 mu lukiiko olwalinga olukulu olwateesezanga Buganda. Buganda yalina amagye, nga erina eggye ery'okuttaka, ng'erina eggye ery'oku nsozi, ng'erina n'eggye ery'omu bbanga. Eggye ery'okuttaka lyalikulirwa Kintu Munyaga Byombo. Eggye ery'okumazzi lyali likulirwa Gabunga, n'eggye ery'omu nsozi nga likulirwa Kibuuka Omumbaale. Buganda yali erima emmere eyali esobola okumazaako Abaganda emyaka 3 nga tebafudde enjala. Buganda yalina abantu abaali abakujjukujju abaakolanga ebintu eby'enjawulo, mwe mwali ebyokulwanyisa n'emmundu magezi g'Abaganda twali tuzikola, twali tuweesa amafumu, twali tubajja amaato agaasaabalanga ku nnyanja yaffe Nalubaale ne ku mugga Kiyira ne ku nnyanja zonna endala n'emigga egyaliwo. Buganda yali esuubuza ebintu byayo bye yalinga yeekolera mu mawanga amalala, ng'ebintu ebigendera ddala ne mu Misiri oba gye bayita Egypt, n'amawanga amalala gonna agaalinga gabyetaaga bye twakolanga mu bubazi, nga tulina ebyambalo ebyali eby'embugo ze twali twekolera, nga tetulina kintu kyali kye twali tujjula kubanga n'emmere yaffe nga bwe ŋŋambye nti yabeerangawo eyalinga esobola okutumazaako emyaka 3 n'enjala ne bw'eba egudde muli maka ga Muganda nga mulimu emmere ekitegeeza emmala. Abazungu bano bwe bamala okutuuka mu Buganda, baasoma Buganda nga bwe yali etambuza ebintu byayo, era bwe badde Bungereza baabuulira Kabaka waabwe yali abafuga n'olukiiko abaali babatumye, abagamba eggwanga lye baali basanze n'enkola gye lyali likolamu. Bwe bamala okubuulira abantu abo ebintu ebyo, kati Abangereza bakama baabwe baasalawo ne basindika abantu abaali abakujjukujju abaali balina amagezi ag'enjawulo be baali bayise abaali bajja okuyigiriza abantu baffe amadiini basobole okumanya Katonda. So ng'ate mu Buganda, Abaganda baali balina Katonda waabwe, baali balina n'ebintu byabwe bye baali bakkiririzaamu. N'olwekyo twali tetulina kye twali twetaaza Katonda owaabwe gwe baali bo basinza, banaffe twali tulina Katonda waffe gwe twali tusinza. Ebintu bino byonna nga bimaze okubaawo, bano abantu be baali basindise be baagamba baali baleese amadiini, baali balina ekigendererwa kyali kya kutwala ttaka ly'Abaganda okulijja ku bannannyini lyo okulyezza. Kye kyali ekigendererwa ekikulu, naye nga baali bakozesezza amadiini.
Kati abantu abo abajja okusomesa amadini batuuka mu mwaka gwa 1877 bebava mu ggwanga lya Bungereza n'abava mu ggwanga lya Bufalansa bo batuuka mu 1879 nga batuuse mu ggwanga lya Buganda baasala mangu amagezi ag'okuddira abaana abaali bali mu lubiri lwa Kabaka Mukaabya oba Muteesa ow'olubereberye okubayingiza mu madiini n'okubatuma okugenda okuketta Kabaka n'ab'olukiiko lwa Buganda era abaana bwe baakola. Abaana bano be baali ba Apollo Kaggwa, Zakariya Kizito Kisingiri, Stanislas Mugwanya n'abalala. Kati abaana bano nga bamaze okuwuliriza ebintu ebyali nga biteesebwa mu lukiiko lwa Buganda baddangayo ne babibuulira Abangereza abaali baleese amadiini n'Abafalansa. Kati bamala ng'obabuulira ate bano Abangereza n'Abafalansa baakwatanga ebintu bino ne babizzaayo ewa Mukaabya mu lukiiko ewa Mukaabya amugamba nga bwe baali bamanyi buli kintu kyonna ekyali kigenda mu maaso. Mukaabya kyasooka ne kimwewuunyisa, baali bakitegeera batya. Kati mu luvannyuma baakwata Mukaabya ne bamugamba nti ffe twali tumanya buli kintu kyonna ky'okoze, ne bw'oba ogenze mu kabuyonjo tumanya, era ku lunaku luno wagenda mu kabuyonjo emirundi bwegiti ne ku lunaku luno ne ku lunaku luno. Mukaabya yeewuunya n'atya, ekyo kyamuviiramu okugamba nti abantu bano abategedde bwe mba nfulumye mu kabuyonjo kye nnina okukola kwe kutagenda mu kabuyonjo era n'obutalya. Era bwe kyali bwe yakikola, bw'akikola bw'atyo yatandika okunafuwa n'okuzimba olubuto. Kati bw'amala okunafuwa n'okuzimba olubuto aba ali awo ali ku ndiri akaana akawala kanaku bwe bwana obwabeeranga mu lubiri obwalinga bulabirira Kabaka kwe kumusanga nga yeebase. Bwe kamusanga yeebase ne kamugamba nti omutanda nga tuli mu mbeera nnungi nakaa kituufu siri mu mbeera nnungi kubanga nti maze nnaku nga sifuluma bweru kuba abazungu baŋŋamba nti bwe nfuluma ebweru nti bwe nfuluma mu buyonjo bandaba. Kati ekyo kyekyanviirako okugaana okufuluma mu kabuyonjo n'obutalya kubanga bajja abazungu bajja kuntunula bajja kutunula gye nfulumira. Kati akaana kano yakagamba nti naye ebintu bino nti bikume mu kyama kubanga seetaaga muntu yenna bitegeera okuggyako bwe mmala okufa ki obibuuliranga olukiiko n'abantu bange. Era bwe kyali Mukaabya bw'amala okufa akaana kano kanaku kaabuulira olukiiko n'abantu b'oluganda lwa Mukaabya kabagamba biki ebyali bibaddewo. Ab'olukiiko n'ab'oluganda lwa Mukaabya beewuunya nnyo era ne bagamba nti baali bajja kussaawo akakiiko kaabwe akabuuliriza akaba kaliisoliiso okumanyira ddala kiki ekituufu ekyaliwo. Era bwe baakola bassaawo akakiiko kaba kaliisoliiso, akakiiko kano akaba kaliisoliiso kaatandika okuteeka abakessi okwetooloola ekitawuluzi oba etteesezo bwe baali bateeseza. Bagenda batiriri busa nga abaana bano abaali basoma amadiini ate abaali mu lubiri abaali mu lubiri lwa Mwanga eyali azze mu kifo kya kitaawe eyali asikidde kitaawe Mukaabya bakutte abaana abaali basoma amadiini abaali nga batwala ebigambo ebyali biteesebwa mu lukiiko eri abazungu. Olukiiko luno ab'olukiiko bakaliisoliiso tebaasooka kubuulira ba lukiiko kiki kyali kigenda mu maaso, wabula baagamba ab'olukiiko abakiise ba Buganda abateesa ba Buganda nti awe mubadde muteeseza mu kitawuluzi ekya bulijjo muveewo mugende mu kifo ekirala mwe muba muteeseza. Era we kyali
bavaawo ne bagenda mu kifo ekirala ne batandika okuteeseza omwe. Bamala okuteesa ne baddayo. Abazungu tebaategeera biki bye baali bateeseza kubanga baali ekifo bakivuddemu bagenze mu kifo ekirala. Kati baateesa enfunda eziwera ng'abazungu tebajja kubabuulira kiki kye baali bateeseza. Oluvannyuma baabagamba nti muddeeyo kati muteeseze mwe mwali muteeseza. Era baddayo abaana baatwala ebigambo mu bazungu. Abazungu ne bakomawo obuto ne bagamba twategedde bye mwateeseza. Kati awo bano bakaliiso liiso kye bava bagenda ewa Mwanga ne bamugamba nti kati abasajja bano ebintu bye babadde bagamba nti babitegeera butegeezi nti abaana bano abasoma amadiini nti twabakwata nga bajja ne babega ne baddayo. Era we muteeseza bulijjo tebaatwala bigambo ebyo kuba baali tebategedde nti muteesa. Naye mwali muteesa olukiiko baakikkiriza. Kati ne bayita abaana bano abaana ne bababuuza kiki ekyali kigenda mu maaso. Baana ne bakikkiriza nti abazungu baali batutuma okujja okubega. Era bwe tumala okumanya ebigo ebiba bikolebwa ne tuddayo ne tubabuulira. Mwanga yasunguwala nnyo n'olukiiko n'ayita abazungu n'abagamba mmwe nti mwe lwaki mwaddira abaana baffe ne mubabuulira nge ne mubateekamu empisa zino ze bataalina. Abazungu baakwatwa ensonyi era awo bagambira Mwanga nti yali muntu mubi nnyo yali awalanya ab'amadiini. Kati abaana bano abaali bazizza omusango omunene okwali abaana abaali basoma eddiini y'Abakatuliki 22 n'abaali basoma eddiini y'Ekikulisitaayo 25 baasindikibwa mu kkooti oba mu balamuzi ba Buganda abaali bakulirwa Kasujju Lubinga. Kati Kasujju Lubinga n'ab'olukiiko olwali lufuga obulamuzi bwa Buganda baasalira abaana bano omusango ogw'okuttibwa olw'okulya mu nsi yaabwe olukwe. Abazungu bo baabayita abaali basomye amadiini era ne bakiteekawo nti Mwanga yali awalanya ab'amadiini era yali asse abantu abaali basomye amadiini. Ekintu ekitaali kituufu kubanga singa kyali kituufu Mwanga oba n'olukiiko lwa Buganda bandibadde bakwata abazungu abo bennyini abaali baleese amadiini ne babatta. Naye tebaabatta. Lwaki? Kubanga si bwe baali bazizza omusango baali batumye bali ne bwe baatuma baali balina okugaana kubanga bo baali Baganda ate baali bamanyi n'amateeka g'olukiiko lwa Buganda bwe lwali luli. Kati okwo kwe kuttibwa kw'abantu abo nga Mwanga agenda mu maaso abo bayitibwa abajulizi ba Buganda baba Abakatuliki n'Abakulisitaayo. Kaakati abantu bano nga bamaze okuttibwa abazungu bakuba embekulo nnene okulembeze bwa Mwanga era baasalawo okutabulatabula Mwanga obutafuna mirembe ne baddira muganda we Kiweewa ne bamusemba atandike okulwanagana ne Mwanga. Era ekyaliwo Kiweewa yalwanagana ne Mwanga. Kiweewa n'alya ku bwakabaka akabanga katono ddala. Kiweewa ate naye bw'ataakola kintu kye baali baagala naye nagibwawo ne waddawo muganda we Kalema. Kati Kalema naye bwe bagenda omutunuulira nga takoze kye baali baagala ne bagamba nti yali asingako obulungi nti yali Mwanga kwe kumukomyawo bakomyawo Mwanga. Naye bakomyawo Mwanga kati nga bamutaddeko basajja baabwe ba Apollo Kaggwa. Ba Apollo Kaggwa bano omulimu gwabwe gwali gwa kulaba nti
Buganda bajukubira ddala ekibo era bwe kyali Mwanga nga bamuzizzaawo Apollo Kaggwa yaweebwa obwakatikkiro mu mwaka gwa 1809 kati awo emitawana gya Buganda eminewe gyatandikira kubanga abazungu abaleeta amawulire abaleeta amadiini baali bamaze okuwangula n'okutuuka ku kye baali baagala baakozesanga Apollo Kaggwa n'akabinja ke akaba Stanislas Mugwanya Zakaria Kizito Kisingiri ne gurupu yonna okulabanga Buganda bagikuba ekibo era bwe kyali kati Apollo Kaggwa ng'alinnye obwakatikkiro abazungu baakuba gudi gudi kubanga Buganda baali bagitemyemu Abaganda batandika obutakkaanya ne batandika okwetemamu kye baali bayita emivuyo gy'amadiini kati Apollo Kaggwa olw'okuba baali bali ku ludda olw'abazungu abaali baleese amadiini batandika okuseketera Buganda mu butereevu wano omusajja Omungereza ayitibwa Captain Lugardi eyajja n'eggye nga azze ku lwa Imperial British East Africa Company wayingirirawo naye ng'era naye bali ne Apollo Kaggwa ne ba Zakaria Kizito Kisingiri ne ba Stanislas Mugwanya nga wayise akabanga Abaganda baagwamu baasulibwamu era amadiini baagasulamu akanyamberege ak'okulwanagana n'obutategeragana ezo nno ze baayita entalo z'amadiini kati entalo z'amadiini zino tezaali z'amadiini wabula kwali okutabulwatabulwa n'okusaasaanya n'okusaanyaawo n'okutawaanyiza ddala Buganda okugireka nga bagisudde bagikubye ekigwo kati bwe bamala okukiraba nga kiri bwe kityo eggwanga lya Bungereza lyasalawo okusindika abasajja okujja okugamba Mwanga eyali amaze okutandika okufunamu obunafu olw'okuba nti baali bamutaddemu ba Apollo Kaggwa abalabika nti baali bali ku ludda lwe naye ate nga tebaali ku ludda lwe kuba baali ku ludda lw'abazungu kati Mwanga bamugamba bamuleetera ekiwandiiko ekyali ekyokuteeka omukono ekyali ekyokuteekako omukono alabe nti Buganda ebeera wansi w'eggwanga lya Bungereza Mwanga ekintu kino bwe bakimuleetera n'akigaana n'agamba siyinza kutebeera wansi wa mukulembeze wa muntu mulala bw'akigaana Mwanga Abangereza tebaakisanyukira ne bagamba nti kale kaakati nti tujja kukubya mundu tujja kukwasa maanyi kati bamukwasa eryanyi olutalo lutandika mu 1898 Mwanga atuuka okulemererwa n'ayita muganda we Kabalega okumuyambako balwanagane n'omuzungu naye mukumuyambako okwo kati olw'okuba nti ba Apollo Kaggwa baali bayingidde nnyo abaali munda wa Buganda ng'ate bwe baali bakolera Omungereza baasalawo okugamba nti eggye ery'abavubuka eryali liwandiikiddwa bo ba Apollo Kaggwa libeera n'Abangereza okukuba Mwanga ne Kabalega obawangula kati bwe bamala olutalo bwe lugenda mu maaso mu 1899 omwezi ogw'omunaana ng'ennaku z'omwezi 16 eggwanga lya Bungereza nga liri ne ba Apollo Kaggwa bawamba
Mwanga ne Kabalega ne babakwata. Bwe babakwata yabakwata eri omuduumizi w'eggye mu kiseera ekyo yali Kano Tenani. Kati bagamba Mwanga ne Kabalega singira na Mwanga nti olina okukkiriza ekiwandiiko kye twakuwa ekiteeka eggwanga lyo wansi wa nnabakyala wa Bungereza, ate era ekiwandiiko ekyo nga kiriko n'okugabanya ettaka, naawe tujja kuwa ku ttaka ofuneko eriryo. Mwanga yakigaana naga asinza kukola kikolwa ekyo nti kubanga ettaka lya Buganda nti si lyange, ttaka eryo lya Baganda, lya bika bya Baganda 36. Nze nga Mwanga mbanga didde mange ne mushala kebbere kye sisobola kukola, era Abaganda tebalina sirina we ngenda badda, sinza kuddira ttaka. Ensonga zaali bbiri ezaasingira ddala obukulu. Ekisooka, okubeera wansi w'eggwanga eddala w'omukulembeze w'eggwanga eddala. Ekyokubiri, okuddira ettaka lya Buganda okuliwaayo naye n'agabana. Mpozi ekyandibadde ekyokusatu, okuggyawo eggye lye erya Buganda nga tewakyali ggye, alina kubeera ku ggye lya Mungereza eyali amuwambye. Mwanga bw'akigaana yakwatibwa n'atwalibwa mu bizinga by'e Seychelles ebiri mu nnyanja Indian Ocean. Eyo gye yaggyibwa ng'afudde mu 1903. Kati mu mwaka gwa 1909 ng'ennaku z'omwezi 10 omwezi ogwokusatu, Mwanga ekintu kyayogera yagamba nti bwe mba mwaba kuntwala muntwale, naye kye sigenda kukola, sigenda kussa mukono gwange ku kiwandiiko kyonna kikwatagana na ttaka lya Buganda oba kuliwaayo oba nange gabanako yadde akatundu akatono bwe kati, kuba ttaka si lyange, ttaka lya bika bya Baganda. Kati ng'ennaku z'omwezi 10 omwezi ogwokusatu mu mwaka ogwa 1909, eggwanga lya Bungereza eryali lituwambye nga liri ne basajja baalyo ba Apollo Kaggwa, ba Zakariya Kizito Kisingiri, ba Stanislas Mugwanya, ba Kamuswaga, ba Noah Mbogo, basa omukono ku kiwandiiko ekyali kitwala ettaka lya Buganda erya mayiro 1906. Kati emitawano we gitandikira, ettaka lino ery'ebika bya Baganda 36 nga litudde ku masaza ga Buganda 20 litwalibwa ng'ennaku z'omwezi 10 omwezi ogwokusatu omwaka ogwa 1909, nga bannannyini lyo tebeebuzibbwako, era tewali n'omu yali agambye nti abantu bano abatadde omukono ku ttaka lyaffe be baani, kubanga tewali yali abawadde buyinza, wabula baagabana omunyago ku ttaka lino. Kati wano n'emitawaana gya Buganda we gitandikira, nti ttaka lyaffe ery'ebika byaffe 36 litujjibwako abaatuwamba ne bannaabwe ne baligabana, engabanya yaalyo yonna yemanyikiddwa eri mu kiwandiiko ekyo ekyakolebwa, kuba situkiyita ndagaano, kyali kiragiro. Era ne ku ssaawa ya kaakati ettaka lino ery'ebika bya Buganda bwe lityo bwe lyakyankalanyizibwa. Naye mu kino waliwo ekintu eky'okuyiga ekikulu ennyo, kye kino nti buli muzzukulu wa kintu yenna owenda ya nakalaama alina okukitegeera nti ettaka lya Buganda erya mayiro 1906 lya bika bya Baganda 36, si lya muntu mulala yenna. Era nandirowoozezza nti buli muzzukulu wa kintu yenna alemeko gwamu maanyi
ategere nti etakalie etakalia Buganda elyo elya mailo mutwalo gumwake na mulukaga lirie buli muganda aline kika kubikabi nasa tumu mukaga alina ko mugabo gwe kabaka wa Buganda ate Buganda eyo butuba nga tujitunulidde muterevu bwayo kabaka yasemba yo okubeera wa Buganda yali basamulekere mwanga era Buganda bwemala okujibwawo mwanga bwamala okutwalibwa ejje lya Buganda nelijibwawo Buganda nejibwawo newasibwawo eggwanga ery'Omungereza erya Uganda era lye liri mu kiragiro oba gye bayita endagaano ey'ennaku z'omwezi ekkumi omwezi ogwokusatu omwaka gwa 1909 kaakati kino kye kitundu kyange ekisoose ekitundu ekyokubiri mukirindirire nja kukyongerako mwebale nnyo mwebalire ddala okuwuliriza